Sol TV buterevu koli munafe agenda mu maaso n'okutulaba omunyo ku macha gwe genda maaso amayenze tusima polo tuli musawe ebyobufuzi n'ebyobukulembeze mwe tunulira ku nsonga nga bwe zitambula mu kisawe ky'ebyobufuzi tuli ku nsonga y'eddembe ly'obuntu mu ggwanga Uganda y'ensonga eri ku mimwa gy'Abannayuganda twogera ku kuwambibwa kw'abantu twogera ku kubibwa okw'abannamawulire ne Bannayuganda bonna okutwaliza wamu ekifaananyi kyabadde si kirungi nga bannamawulire abawerekeddeko Robert Sentamu Kyagulanyi ng'agenda okutwala ekiwandiiko kye eri akakiiko k'eddembe ly'obuntu ekitongole ky'ensi yonna United Nations mu ggwanga Uganda bakubiddwa mizibu embeera eyo eyaviiriddeko ne CDF Chief of Defence Forces General David Muhoozi okuvaayo ne yeetondera ensi n'agamba nti ekikolwa ekyo kiri regrettable era oboolyawo abasirikale be bavudde ku mulamwa gwennyini si enkola ya UPDF n'ebibuuzo ebikyaliwo biri nti okwetonda kwo kunakomawa bobanga weetonze n'enkya n'oddamu n'okola ekintu kyekimu ne luli n'okola ekintu kyekimu olw'okwetonda kubeera kukyalimu amakulu ebirala bye by'okubeera nti abakwatiddwa ate omusanvu waliwo abakwatiddwa omusanvu bamu ku abo abateeberezebwa okuba nti actually bagambibwa okuba nti be baakuba bannamawulire ku lunaku lwennyini batwaliddwa eri Unit Disciplinary Committee enombu eri wansi wa court martial ebuuzo ne bamaliriza nga basaliddwa ebibonerezo ebimu mulimu ennaku 6 nga bali mu budukulu abalala bagenda kwogerwako boogerwa baboogerweko bagambe nti mmwe lwaki mwakoze kino naye mutujjukire nti bo bannamawulire abamu bakyali ku bitanda embeera eyo yemu gye tunuulidde enkyaleero tulina Honorable Winnie Kiza Honorable okomyewo oli live ku Sol TV twogere ku kye twalabye ekyokukubibwa kw'abannamawulire n'abantu 7 bannamagye abatwaliddwa eri Unit Disciplinary Committee ebibuuzo ebikyaliwo biriki ku nsonga eyo nkugambye nti ekisooka eyaduumidde ekikwekweto kino Lieutenant Colonel Frank Namanya tali kubavunaanibwa mu nsonga eno. Sebo Apollo n'abalabe bonna aba Salt TV kiruma nnyo omuntu okulaba kiba kintu ekitalina makulu okulaba nti adumida amagye agakoze ebikolobero bino ye ali at large ekirala ffe ng'Abannayuganda tulina kweraliikirira okulaba nti gavumenti yaffe nga bw'enaabagambye mu kusooka tekyafaayo nnyo okukozesa institutions mu ngeri ezisaanidde okukolerwamu amagye naddala omulimo gwako principally kwe kukuuma territorial boundaries ez'eggwanga against insurgencies eziva ebweru. If there is any uprising amagye ge gali supposed okubeerawo kusonga abamagye okugoberera ne ba journalists oba zigoberere Honorable Kyagulanyi nti atwala petition ye mu UN Human Rights Commission ebyo byonna byolabira ddala nti tetukyayina professionalism in the army. Eno operation eyo yalibadde operation ya police nti poliisi yewerekera Honorable Kyagulanyi kubanga omulimo gwa poliisi gwe kukuma Bannayuganda n'ebintu byabwe awo sikirabamu amagezi okulaba nti ne UPDF yarabiseewaawo. UPDF ebadde kola waki Honorable Kyagulanyi mutemu oba ne bw'abanga si mutemu abajanalisi bakoze eki bamanyiddwe bulungi abakubye abajanalisi bano babamanyi ani atamanyi Sabiti ani atamanyi Irene ani atamanyi Namara buli omu abamanyi ne bana abamagye babakozesa batera nnyo bakozesa okukabalinga emikolo gyabwe. Kati sebo Muhoozi okuvayo nagamba tugenda kwetondezo si mbeera zaffe tetukola bwe tutyo si mulundi ogusoose Muhoozi okuvayo oba omu ku bamagye okuvayo ba spokesperson ow'amagye okuvayo nagamba ezo si ze mbeera z'amagye tunaategeera tutya embeera zammwe buli lunaku nga muvayo okwetonda nga mukoze ebikolobero
ne mugamba ezo si ze mbeera zaffe. Twalabye abamagye nga babasimba wali nti wangi wakiri tukyebalize UPDF nti tuyina ekitongole kya poliisi bo bavaayo ne batugamba ffe bannamawulire nti bajja kuba batukuba kututaasa obulabe. Twalaba nti oba oliawo twebazeeko UPDF okuvaayo ne yeetonda. Sebo kwetonda nakugambye nti oyagala kuntaasa ate n'ontulugunya nti tubeebaze babadde bataasa bannamawulire okugenda mu bulabe ate ng'ontulugunye abantu bali mu madwaliro sebo bali kutreatinga biwundu. Psychology y'omuntu go humiliatinze mu bantu naddala abo abakyala boolaba bambi nalabye abakyala abantu nga babatulugunya abatulugunyiza abakyala nga baami nga ndaba abaami babakwata engeri egamba nti batujju. So novaayo n'ogamba nkwetondedde ssebo ezo si mbeera zange sikola bwe ntyo sintera nnyo okukola bwe ntyo si mulundi ogusoose si gwakubiri si gwakusatu buli lunaku bwe mumala kutulugunya abantu ne muvayo ne mugamba nti tubeetondedde. Ezo apologies ziba tezikyalina mugaso. You are just sanitizing a wrong act. Ate sanitizing a wrong act tegifoola kintu kirungi. Apology ebeera apology bw'ogikola omulundi ogumu oba omulundi ogwokubiri n'otaddamu okukola ekintu kyekimu. Ekyokubiri, Bobi Wine abadde alangiridde yavudde ku ofiisi ye nga amaze okulangirira nti saawa zino ngenda mu UN Human Rights Commission ntwala petitioni yange. Kiki ekibi ekibadde awo? Mutuuke ku ngeri etulugunya abantu nga bwe bakikoze. Ekintu abadde akikola mu bwatu si kugamba akikoze mu lwatu takikoze mu bintu ebigamba nti bimenya amateeka g'eggwanga. Kati nze bwe mba njagala kulaga obutali bumativu ku kintu nkozesa mpitira mu mitendera ki okulaga nti siri mumativu nina kwemulugunya nange njagala nfune redress nkozesa magezi ki wemba sigenda akozesa ebitongole ebiriwo ate nga babireeta nti tubeere nga tubikozesa. Abamawulire tukimanyi nnyo nti banange nalabye Muhoozi ngagamba abamawulire you are part of government, you are the fourth state, muli bamukuffe mu kukulakulanya ensi yaffe. Banange obadde ovuma nomala kunkuba kiringa omwami nakukuba nakugyamu amannyo tenagamba mukyala wange nkwagala nnyo. Namwe mulekerawo kumanyira Bannayuganda. UPDF, you have overstepped your mandate. Mugenze wala nnyo ate kisusse. Mudde kukuuma Bannayuganda ne territorial boundaries zaffe. Temukole ensobi ne mwefola amagye agakuma omuntu. UPDF yonna kati ye yefoze protection unit ya president. Naye wadde yalibadde protection unit ya president as long as omuntu tayingidde mu state house nti agenda kukuba Museveni oba tatuuse Museveni waali akyakozesa amateeka. Lwaki okola ebintu ng'ebyo bye bakoze? Muhoozi y'omu yajja n'agamba nti lwe bakuba parliament yali mu kooti ng'awa bujulizi nti lwe bakuba parliament bali bayitiddwa nti bajje bakuba abantu. Neneebuuza ne parliament kati balabe baggwanga kubanga bali kukola omulimu gwabwe ogw'okukola amateeka. Olabe we tutuuse ne parliament bw'eba ekola amateeka ate mulimu gwa parliament legislation. Naye bwe tuba tuli kukola omulimu gwaffe ogwa legislation Muhoozi alina kujjayo amakyege gajje gakube parliament batulage engeri tulina kukolamu emirimu gyaffe. So sebo ezo zembeera ze tulimu. Uganda yalibadde blacklisted kati mu nsi ezitafaayo ku ddembe ly'abantu. Nkubuuza nera nti way forward kiki ekiddako tukole ki mu kiseera kino ow'amagezi ki mu kiseera kino kuba already twakava mu kalulu twakamala kulonda obukulembeze obupya oba oliawo tukole ki honorable mu kiseera kino? Sebo nze gamba Uganda yaffe nti twali tudde wansi ne tulaba constitution yaffe gamba ki.
abakola constitution yaffe bateekamo preamble eyo ne bagamba nti considering our past bw'otunulira emabega gye tuvudde tugenda kola constitution eno ku luno etutongooze mu mitendera emirungi tutambulire ku mateeka abantu bayagalire mu nsi yaabwe tudde ku constitution. Institutions za government tuziteekemu ebitiibwa byazo. Omuntu bw'aba ali mu poliisi amanye nti omulimu gwo gwa poliisi gukoma wano. Bw'oba oli mu magye omanye nti ogw'amagye, this is the mandate. Bw'oba oli mu parliament omanye nti nange ali mu parliament mandate yange yiino. Ali nga president w'eggwanga amanye nti nange nina omulimu bwe guti. So si kugamba nti byona ebifa ku ggwanga wadde ye superintendent wa the country naye alina constitutional institutions ezalina kukoleramu ate nga zigendera ku mateeka. Wetulowooza nti ggwanga lyonna lijja kutambulira ku birowoozo by'omuntu omu ate nga mukadde, tujja kusanga eggwanga nga tulisudde wala. Yensonga lwaki ebitongole ebirala weebiri to provide checks and balances. As long as tetukozesa bulungi institutions za government, we are going even in worse scenarios. So nze mu kusaba kwange oba mu kuwa amagezi nalibadde mpa amagezi nti president w'eggwanga dda ku mulamwa okozese institutions za government constitution nga bweziragira. So si kugamba nti nga bw'oyagala. Ekyokubiri, institutions zaffe za security ziraalikiriza. Obwolaba abasirikali nga bali kukola ebintu kamanda waabwe nga kugamba nti abadde tamanyi ate yosize embeera zaabwe, kitegeeza nti kati buli unit yeewa kamanda. Abasirikali 4 5 bayinza kwekoloma omulimu ne bagamba tugende tukuba abantu ne babakuba ne bakamanda azinga tebamanyi, which means the center is no longer holding. So center take charge. Taking charge does not mean okutulugunya abanansi. Kitegeeza nti buli kintu kigendere mu mitendeka nga bwe kiri supposed okubeera. Ebyo nze bye nalibadde mpa ku magezi. Honorable katono nnyo nga tuddayo mu parliament kuba parliament oba oliawo singa ebadde yeetengeredde yandibadde ina kisobola okukolawo ekyenjawulo. Parliament twakalonda parliament empya, njagala mu kigambo kimu oba bibiri oyina essuubi nti parliament eno yo gye tulaba nga ate opposition actually mweyongeddeko omuwendo, wanaabeerawo enjawulo okufunamu parliament esobola okubeera independent nga bwe wandikirowoozezawo nga bwe wandikyagadde honorable? Njagala kwebaza abo bannayuganda abasalamu ne balowooza ku change, kubanga ku luno ndabye nti nga bw'okyogedde Apollo abali ku ludda oluwabula gavumenti bayongeddeko mu namba, ekitegeeza nti abannayuganda abasinga obungi surely babadde baagala change. Naye going forward ndaba nti ne high-handedness gy'olaba eno wabweru ne president nga taana twala obuyinza obuddako byeralikiriza si kiwa nti parliament eddako egenda kukola ekyewuunyiso oba ekinene nnyo okubeera independent. Never. Bo yendowooza yo naye katwogere ku kitundu kyo kyekirira ekyekasese kubanga kyo ensonga zino zetwogera kino obuzibu kyaliko n'obuzibu simanyi oba twandyagadde okufuna status report okuva gy'oli. Embeera eri ekyekasese olw'okubeera nti twalabawo embeera mu 2016 olubiri olw'omusinga bwe lwalumbibwa embeera teyali nungi, ate twalabyeko emabega kaawo abamu basobodde okuteebwa, ate kyemanyi nti wakyaliyo n'abali mu nkomyo n'olunaku olwaleero. Embeera eri ekyekasese mu nsonga eya human rights. Era human rights violations ewaffe zikyayongera nnyo. Bwe tutandikira ku ekyo naddala eky'abantu baffe abasibibwa mu mwaka ogwa 2016, Apollo bamaze emyaka 4 mu kkomera nga tewaliko olunaku n'elumu lwe bawulirizako ensonga zaabwe. Bwe buba butali bumenyi bw'amateeka, ekyo kiba butali bumenyi bw'amateeka n'okutyobola eddembe ly'abantu kiba kintu ki? After 4 years abantu nga bali mu kkomera
nalabye nga babajjayo nga tebayitidde ne mu kkooti yonna ne babaleeta lwakubanga tubadde tugenda mu kalulu. Naye ekisinga nnyo kuunuma Apollo kwe kulaba nti abantu basibye emyaka 4 amaka gaabwe gasasanye, abaana baabwe bavudde ku masomero, abantu barobinze of their future, babaleeta ne babateeka kasese ne babawa etwalo 10 nti muddeyo mu maka gammwe. Abantu 200 n'omusobyo baleetako 132, buli omu ne bamuwa emitwalo 10. Ate nga babagamba nti mulina kwebaza gavumenti, mwebaze President Museveni yabawadde kisonyiwo kino. As if bail is not a right of a Ugandan. Bwe baddala yali bail, nze mu kulowooza kwange bail is a right. So toyinza kugamba nti osonyiwe okumpa bail, kubanga bano abantu bakya reportinga, si kugamba nti babatadde biwedde. They are reporting, babawa bail. Bail is a right of anyone. Naddala bano bonna bail yaabwe bagibawa after 4 years. Kati demu 4 years nompa bail ng'okyangamba nti wagimpadde lwakubanga obadde onsasira. Museveni abasasidde nagamba katubate. Ekitegeeza ne courts nazo ziri under Museveni. Eyo ye capture of state institutions egyenkugambye. So status eriwo kati abantu bali mu maka gaabwe naddala abo abakomyewo. Naye tewali muntu n'omu alowooza kubawa psychosocial support. Omuntu eyawambibwa emyaka 4 emabega n'omuza mu maka talina watandikira, talina wagenda, abalala maka gaabwe basanga ebibanja nga babitunda dda, abakyala baabwe nga babatwala dda, abaami baabwe nga babatwala dda. Kano gamba okay, dayo n'omuteeka mutalo 10 genda. Anamanda, anagula etooke, anagula sabuni, agule ki, atandikire ku ki. Kati eryo gonolowooza nti you are not violating the right of that person to live a dignified life. Omanye buli muna Uganda alina right to live a dignified life. Ne juze Apollo ne bampuliriza bonna mu ngeri etategerekeka bagenze ne bakuuma omuliro mu lubiri. Ndowooza ogamba katukisanyirewo ddala bino ebintu ebyogerwako nti bya butonde byonna bigwerewo ddala. Bakuumye omuliro mu lubiri. Ate awo nga waliwo abapoliisi abafuna allowance ssebo buli lunaku nti bagenze kukuuma olubiri. Kubanga kuva lwe bawamba olubiri olwo, that place has remained a crime scene oba scene of crime. Tewali omuntu n'omu akkirizibwa okugenda ku kifo ekyo. Naye n'essaawa zino tetunaawuliriza wadde batugamba nti abali bakumi, kubanga n'okwolwo olunaku waliwo abapoliisi abali basayininze nti bagenze okukuuma. Naye bali bawandiika buli lunaku nga basayininga tugenze okukuuma nga tebagendayo. Oba be basalamu ne bakyokya nga balowooza nti omusinga talowooza mu kukoomawo okwamangumangu kubanga maka ge bagokyezza. Oba bali baagala kubuzabuza kibate what they would have called evidence, kubanga kyemanyi gavumenti teyina bukakafu bwonna mu misango egyo. Kati ndowooza bagala gamba nti ebintu bye twali tulina byali ku scene of crime, naye lwakubanga scene of crime yakwata omuliro kati tetulina bukakafu. Sebo ebyo byonna ffe ng'abantu tulaba nti bimenye eddembe lyaffe, naddala afe abakkiririza mu culture. Our right to enjoy our culture is being violated. Yesonga lwaki tusaba bannaffe bonna abakkiririza mu culture ne cultural norms zaffe nti muveeyo mwogere ku nsonga zino. Omuntu tebayinza kumukwata n'amala emyaka 5 nga tewali ayagala kuwuliriza nsonga ze. Bw'otuuka mu makomero ago ssebo, waliwo abantu abali mu confinements za military installations bamazeemu emyaka, bakubibwa buli lunaku, naye tewali n'omuntu n'omu ayagala kwogera ku nsonga zaabwe. Abakyala n'abaami bali mu maka eyo bakaaba, abantu baabwe bakwatibwa. Bw'ogenda okuCMI kuliko abantu abali underground babatulugunya buli lukya, tewali amanyi gye bali. Ezo ze mbeera ze tulimu nti winayinza kudisappearinga olwaleero n'otamanya gy'ali.
kumpewo n'abalala bajje bakole nandyagadde owe atulaba Munnayuganda gwe ng'omukulembeze muwe essuubi ekigambo kimu bibiri osiibule Honorable. Bannayuganda abatulaba ssaawa zino njagala mbagalize olunaku olulungi tugende tukolere abaana baffe tukolere eggwanga lyaffe wadde tuli mu mbeera ezeeraliikiriza tulina kuyiiya okulaba nti tufuna emmere era tubeewo abaana baffe bagenda atandika amasomero tulina kunoonya za fees naye tusaba Mukama nti akwate ku mitima gy'abakulembeze baffe naddala abo abatulugunya eddembe ly'abantu nti beerowoozeeko ate balowooze ne ku bantu abe batulugunya beeteeke mu bigere byabwe. Bano abantu be mutulugunya balina abaana nga bwe mulina, balina amaka nga bwe muyina, balina abantu be balabirira era nammwe nga bwe mubalina. Mweteeke mu bigere byabwe singa yeggwe gwe batulugunya waliwulidde otya. Mukole emirimu mu abatulugunya abantu nga mumanyi nti ekiseera kirituuka gavumenti gye muweereza neevaako. Bw'erivaako muligenda wa? Ffe ng'Abannayuganda tukyalina essuubi nti Mukama yafaayo agenda atukuma mu mbeera zonna. Luliba lumu tuliraba change. Mukama beere nammwe. Tuyansege Honorable Winkiza omubaka omukyala owe Kasese District ate nga mugundiivu mu kibiina ekya Alliance for National Transformation. Katukwagaliza olunaku olungi Honorable ate tuddemu tuweereze oba oliawo gye bujeeyo maaso. Program atulaba bwete wetambudde amaanyi nze tusiima Apollo katusuubire nti abakwatibwako ensonga eya eddembe ly'obuntu ate mubeeko kye mukola. Ffe nga bannamawulire ogwaffe gubeera gwa kuweereza n'okuwa ebyo bye tulabye okulipootinga. Tubeera babaka. So gwaffe gwa kutuusa babaka. Tewali nsonga yonna lwaki twandibadde nga tukubibwa nga tuli ku mulimu gwaffe ate guno gwennyini gwe twewa. Mukama Katonda abatukuumire amanyi nze tusiima Apollo. Tujja kuddamu tusinkanulako olw'enkya twebaza ttiimu yonna etambudde okutuuka mu bitundu eby'ekyalo Wajjala okutuutuusaako omugenyi waffe ne ttiimu endala ennene ebadde wano ku Salt Media okulaba nga puroguramu eno etambula bulungi. Kambagazi olunaku olungi mubeere bulungi mweraba.